Okay, tukomye wana atenate tukwasaganye ensonga zino tuguse ensonga. Lukwese befu media tugusa ensonga. Tukomye wana kirunu cha fe echo kulala. Ngazi ngala kubera no nga mchala wange. Tamlo ogendo mvire. Tamlo ogendo mvire botamvire nja kutema atema nkuteke mukakutia nkusule je nkusudoba nkuleke munonze ninyenyo nyingende bulaye dogoteli buka nyonyi. Kwa manga banga yatandika okuyomba ebiwavu byatayombanga ngatandise okubeera n'embeera zaatabeeranga nazo nga luli ne bwe yalinganga anyize ngayinza ottambula n'akuviira nodda ngu akakkanya obanga gwokkakkanya ne mudda wamu ne mukwatagana kati omulundi ogwasembayo ebyo byonna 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 nabigumira ne ngaawendi senga jja nga mubuuza senga olowooza taata Mariyamu yamazeeyo eddagala. Yempisa badde bamukuba. Yasimaze yo nawe zawe deyo. Ye kati musajja. Eh nanga zizizamu amanya zizizamu esubi. Sima ibiri wabimugamba senga mbuza. Sima ibiri wabimugamba. Koze mbadde sinabimugamba. Mbimugambe. Twabimugamba tonzita. Tonzita. Tonzita twabimugamba. Ajja kunzita omwana mwanyina zajja kunca wo mwana mwanyina zereka nedda yakaddambula mu bwange naye nga ye senga takimanyi nti nzono mutabaniwe okomawo mu bulamu bwe kwali kumwegayirira nnyo na kusaba nnyo asobole okomawo kuba jjukira emabega gye twatandikidde yali yakyawa aba famire ye kakati nga senga ngamba zaawedde konze hoti kati ngaze kimumbuzi secho embera je nimwe waka mpulira njeta midwa njagala kola chi kuduka era bwe yakingamba sanyega nazirang buziba natwebaka wetwebaka nga nino omuze bwe mba neba senzirira edset neziteeka mu simu nge twachi nziteeka mu simu yasulanga ayomba tototoma kino nga sagala kubiwulira ku mwanukula nga kye kintesa edset ezo ki mu matu nebaka kwolo yasituka najja era omulundi omula mingi kale yasituka najja kankigambe bwentu ne mugana naye nkubuulira essebo ngenda ttambula olwaleero nkuviire mu nju muno okimanyi wafa nange oyagala onzite kati oyagala nze abaana bwoli bofudde nange nefa tubaleke mu nsi tubalekerani ne mugamba gwe nawe oyagala life gye mwakuliramu n'abaana bo baba bakuliddemu ne mugamba tula wotudde olowooze osaasira abaana bo kale bakwatibweko akafansonyi kuba baana bato ne mugamba nkubuulire ekyo si kyasobola kikola nange ne muviira mbutu ne mugamba si kyasobola si kyasobola ne musukumeri mukama ansonyi wenna kikola olw'obwekyawo nali nsibya obusungu okumala ebbanga saagala kimwatu ne mugamba n'okimanya nti oli kuddagala n'otayita wana kujja kuŋŋamba nti oli mulwadde ate n'okola ekyensobi ate n'olivaako okomewe waka ofiire waka lwaki wava ku ddagala yasirika nampita naŋŋamba mama Mariyamu ani yagamba nti nze ndi mulwadde wa siriimu konze sengawo mukama ansonyiwe nali sirina bwe ŋŋenda kikola namugamba sengawo ye yaŋŋamba oli ku ddagala oli mulwadde era n'atutwala nze n'andagira nze ne Mariyamu ne Sumaya tugende twegiseeko ki omusaayi twagenda ne twegisaako omusaayi era bwe bupapula bwo bwobadde onyopesa nti buli w'osanga osangawo opapula osangawo opapula sengawo yaŋŋamba oli mulwadde kati sikyakwesiga kati nkutya kutya obulamu bwange bonna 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 nkutya kuba sengawo yaŋŋamba ate sengawo ye yakujjanjabye yatodde ssente ezikujjanjabye kitegeeza yalumirirwa abazzukulu be nzokeera ku makya nenfa naawe n'ofa ne tubaleka mu nsi nga talina naye wagenda kukola ki wagenda bateeka okuŋŋamba yalumirirwa ki bazzukulu be kuba nze jjukira nabwe wandivudde mu ddwaliro nga sikimanyi okukkakkana ne mu bulwadde obwo nandifuniddemu ki obulwadde kuba jjukira wali wava ku ddagala ng'ate empeke tezina akalwadde kasitusa ati ng'ate tekanneebaka ne mugamba naye lwaki wakikola okunkweka n'otuuka n'okukola ki n'okuva ku ddagala ofondekera abaana wali yagala nze ŋŋenda bakola ati
Okay, ariko SB for media tuchoyene mama Maria nenga tugenda mukumba umba kwa fe tugenda dala ku state kunsonga abana balagawa kulwachi abana abakabira kulwachi abana bano balagawa tutuline nsonga eyo ate tumbe umbe mama Maria tuke tudewali kwenyine nga tuumba umba lwachi abana tucha kirizibwa bala bakoba tumanje bali ekiro ekyo ekyavaamu lwaki abaana bange okubanga essaawa zitonga siri nabo nanoba ekiro ekyo bennoberewo omuntu omu bange nakwata ebintu by'omu nyumba byonna bye twayina bye najeri n'abitunda bwabitunda najja gye ndi gye nali nobedde ku kyennamasolo oba omanyiwo nga waliwo omukyala bamuyita Nalongo omukyala oyo yakola kyamaanyi nnyo era gyali mwebaza yeebale ku bufumbo bwange obubeezaawo wadde bwagaana yeebale bwe naddukirayo yambuuza ki nomugamba ku bintu ebibaddewo byonna nze mbikugamba obimanyi nga webake tujja biraba kati bba wange asituka ajja gye nanobera ansaba nzirewa maka nomugamba taata Mariamu sigaana kudda waka naye kati olonzire nzijja kuzaala baana nzijja tubeeremu eri embirige y'okusabiriza emmere ntubeere mu mbirige y'okuyomba buli kaseera era nkomawo ewaka nkomawo ngaani nkomawo nga maama w'abaana nkomawo nga meidi nkomawo nga ki ebigambo bino yabigamba Nalongo yamugamba bw'ati yabigambako ne bannyinaze yagamba Nalongo n'amugamba sisobola kukyawa Monica obulamu bwange bwonna ye mukyala eyamanya embeera zange ekisooka ate ekisembayo ate mu bakyala be mbadde naye abadde mukyala mugumiikiriza emirundi gyonna ekyokubiri abadde mukyala asobola okuzimba n'okola ekintu kyowali tolowooza nti osobola okukikola n'agamba nze buli kyannina na buli kembadde nfuna bupoloti bwenguza na buli kennina nkalina lwakuba mukyalo oyo kati sisobola muleka genda ekyo tekijja soboka mwagala mwetaaga akomewe waka kale nsaba nsonyiwe ku senga bye yamugamba naye senga mpaayiriza siri muki ate nzo kyekyasinga okunnuma nze nga nze mama Mariamu kyannuma nnyo okubanga stiiru omwami wange asigadde yeegaana ku nsonga kyamanyi kuba yalwala mmulaba ne bamusitula omutwala mudwaliro nga mmulaba ne ngendayo mmulaba nga ne gyali nnengerayo okitegeera wabula ate n'ayagala era nkuumire mu buzibe mu busiru ne mu butategeera okay tugenda kukya abaana babulawo batya ati kugira tuuka ku nsonga y'abaana ntuuka asaba omukyalo ono aŋŋambe ebigambo bino tambo yajja Nalongo n'aŋŋamba Monica ntuwanje nkusaba ebyo biba mu bufumbo bangi abali eyo balwadde naye tebakufuna siriimu bakazi baabwe n'abakazi gye bali bangi naye babba baabwe tebalina bulwadde nkusaba ositukoddeyo ewaka okuza abaana bba owuuyo akyakwesiga ne maari akyasobola ogiteeka mu mikono gye ne mugamba gye yateeka mu bwino oba biri bya nnimba obulimbi ebyakulimba era agenda kuddamu mize gy'abadde akola nasituka n'enzira ewange olw'okuwuliriza omukyala oli kuba yali mukyala mukulu nga muwa ekitiibwa ng'ate ntambudde naye ebbanga ddene mu kuddayo baze yagamba ebigambo bino yagamba Nalongo bwe mba nze nkyamutya nti mulwadde agenda tambula alinnya agende e Sudaani andeke nze mbeere waka n'abaana bange wabula kyayagala nze kwe kusitula abaana bange mbajjewo gye bali mbakole ki abaana be bakulire mu life ennungi kuba ye yabonaabona nnyo tajja kukkiriza abaana be kukola ki yakwata sente n'azimpa ngende ekima abaana nemba kima ne mbaleeta bwe mba kima ne mbaleeta ne mubuuza bagenda sulawo ati nga ne kapeti wansi tekyaliwo byonna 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 nga yabitunda n'asaba Nalongo n'amugamba Nalongo ebintu mama Mariamu byalina byanoba nabyo byabaleeta ateeke wano
bajira babe nemubuze kinawo kimanyi sina kye najja mu njo kujja kaka fariso kabana kenna twala era nakatwalira kubana nyamugana nakonzira mu kyalonka kimi kuba abana ambalese nanga mbakalete kubembera tuchagatanga tegate nawo kimanyo mbadde mulwati nengena nekaleta katinza ishu yange obanze okoma we wakawange obo mwami wange okunkomya we wakawange nakoma wo nga manyi tagenda kubeera wo okitegeera era tulekedde wakawo yagenda tusindikiranga ki buyambi nganze manyi tagenda kudda wabula ajja kudda nga tulabengako naye nga manyi mu nsonga z'omukwano ansonyiye nkuze ki abaana waddaganyo kikola ki okinja tulira ye nga ye nesagala mmoka kagenda wala mwenkomawo n'abaana nezijayo n'ebintu olunaku lwe yali agenda yayita abapangisa bonna betwali tulina n'abagamba ono omukyala wange gwe ngendo balekera era buli sente gye mufuna mugikwate mugikole ki njiwo omukyala agenda okwogera ekigambo ekyo nga kubapangisa tayinda gwabanja wadde n'ogwo nga naaliwo gwalinganga gwabanja akyamubanjayo omwezi ogwo omupangisa abanja Land Road omwezi ogwo alyoka atandika okumpa ki abalanga yabajjajjamu ssente empitirivu n'atambula nazo oba yazikozesa ki nze naawe simanyi nze nembeerawo ng'omuwumba ttuntu ate gwe balekedde abapangisa n'atambula n'akola ki n'agenda mu kutambula okugenda abapangisa bano abamu bansasulanga abamu ne bakola ki ne bagaana naddala ono yali abuzaayo omwezi ogumu yali wampaka yampaka emyezi ebiri nga taliiwo atubeerawo neteekanya ng'omukazi neteekawo akabanda k'amanda nsobole okubeezaawo abaki abaana ne tubeerawo kati taata Mariamu yennyini alabika oba yagendayo nga tannali nyabbaasi genda Sudani oba yamukubira simu n'agamba senga we nti ennyumba ez'abapangisa nzirekedde maama Mariamu zisobole omuyambako wesigenda kukola ki wesigenda kubeera okitegeera senga yamudamu namugaka kaluno otegeera bulungi nnyo ekitegeseze nakujjanjabira bwereere okwata otya amayumba n'ogawa omukazi obukazi oyo omwana omuto namugaka senga sinakwatako mayumba gawa mwana mukazi wabulangamu wadde galabirire abaana kujjamu ssente wabula sigamu wadde nti nkutte ne peni nenkola ki nensayininga naddamu n'amugamba nedda tokkiriza genda ogambe omukazi ennyumba ezo nze mba nsoloza nze nja ttoolangako ssente ze mbawo bakole ki bakozese aluna teyakikola senga we kye yali akola ki kye yali ayagala natambula n'akola ki n'agenda waka waafuuka ekizibu senga natandika okunsojja mu kunsojja okwo yakozesa obukambwe bwalinganga bw'amaanyi natandika okunsojja natandika okummalako emireme natandika okunsojja tava waka takola kyatandisa ogamba bapangisa temumuwa ssente bikoze bitya kati waliwo mufaluku ani abaayita aluna aba amuyita muganda era muganda we bukozi lwakuba nti bagatta taata natandika iyo okubanga bwayita ewaka natandika okubanga bwayita ewaka tulekerayo ekyokulya bambi mwebaza oyo ye simuyinaako obuzibu ne Madina sibalinaako obuzibu balamu bange neyanziza neyanzeege bebale kumbeererawo mu kaseera ako naye natuuka nennemererwa ebigambo byansukkako entalo zansukkako ne batuuka okunsindikira abantu ewange abaakola entalo ewange besaamanya gye baava ngatumba mbatutunuire abaana babanja otya bo baalagawa bwe ntambula ŋŋenda abantu bano bannumba mukunnumba bampita mukumpita nga mpulira amaloboozi sigamanyi mu maloboozi okubanga sigamanyi nkwata essimu
nkubira omukyalo we ku kyennamasole nga mugamba ngenderako ku poliisi senga engeri gye yeweramu n'embeera gyali mu kati nina abantu abali mu kunkonkona ewaka besimanyi bebaani okitegeera naye nyamba oyitireyo okwo oleeta abantu nangamba tojjaako ssimu eyatayimu yali yamunteereddeko nga yamutadde mu kika agenda ku poliisi kati oba yakwata jinja oba yakozesa kina kikuba omulundi gubwetu tekyankwata nenkwata abaana nitwekweka bwetuti olw'ekiseera ekyo nga naddira eryali eddiiro nenditeekamu omuki ompangisa nga katika nakali ekisenge we nakuba omulyango kati nga wenkola ki wembeera n'abaana nsobole zino okuvaamu akaana kanye kano ka Mariamu nkafunire we kakola ki we kasomera okitegeera kuba yali akuze ng'omwana atuuse okukola ki okusoma naye ng'abapangisa bonna bansaba amasannyalaze kati omukyalo oyo ajja n'abasirikale asanga bano abasajja babiri wabweru ffe tutya okuggulawo tuli munda n'abaana kati abasajja bwe balengera poliisi ne badduka mu kudduka ne bakwatako ki omu ne bamukuba emiggo mu kumukuba emiggo yamaliza agamba senga yamusindise mu kumusindika n'amugamba bw'aba atta atteko nze mukyala takwata ku baana nkusindise ku missioni naye njagala onzitire mukyala abaana tobatta okitegeera olwobba wange taliiwo okitegeera kati bamukwata abamutwala bamukuba mu kumukuba kwe kwogera ebintu ebyo ku poliisi bamwogeza basobole omwogeza babadduka nnyo ne bamugoba paka eyo ku mafuta paka uwo mukwata byali byampaka kati sengane oyo gundi oyo mukyala naalongo kukyenna masole n'ansaba nangamba nkoleki ngumiikiriza aluna akoleki akomewo kati aluna bwe yadda wano nayagala ankozesi era n'ekigaana ng'akomyewo okuva ebweru eyalayira nti tajja kukolaki tajja kudda kati se ono omukyala naalongo kukyennamasole oba yamukubira essimu oba kubaali waawo ku kitundu be baamukubira essimu simanyi n'akomawo mukukomawo nayagala ankozese mukudduka naggulawo ekiro ekyo n'enziruka naddukira wa Naalongo naŋŋamba otyo munyumize byonna ebikoze eki ebibaddewo namugamba nesiddayo kiro mpozi ku makya kati bwe nzirayo ku makya jjukira mu nnyumba mwe muli ebisumuluzo njagala aggulewo nzigulewo wano ku kibanda we nali nfumbira nga nkolera buli kimu kwata essimu mukubira nga muga kaluna ndeese atata Mariamu oggulewo njoze ku ngoye ze ezo nfumbire n'abaana kyayi nambuuza engoye ozozangaani kati awo nali sikyalina kyenyinza mu nnyonnyola kati n'akaana nnyonnyonyo nayomba nnyonnyonyo n'embeera yabeerawo y'amaanyi nnyonnyonyonyonyo ey'okunkangakanga n'okuntiisatiisa nsobole okulemerera nakwata abaana n'entambula neŋŋenda nabo bwe ŋŋenda nabo gye nanobera nali sinobye nti nobye na ssente tutuuka wetwali tuli basendawo okitegeera mu butuufu mu bulamu nalina siringisi ebyo kyalina kya koyini kyawamu kati nenda bugenda ewa maama nga wala nendaba ewa ssenga ono nga kumpi ssenga ono yayinanga obusungu obwettumbezi naye nga bw'oba oyogedde naye ategeera kati mu mutima gwange natuula neŋŋamba kati obulamu bukomye ge mazima kati mu bulamu obwo okukoma mu kunoba taata Mariamu era yadda n'ansanga nga siriiwo n'ankubira essimu teyambuuza oba oli luddawa naŋŋambye otambudde ogenze naye toddanga nayomba ebintu byali bingi nnyo nga bw'okiwulira nenzijako essimu kati mu kujjako essimu bamaze otusenda mu kutusenda obuntu bwaffe buliwo bwera ate nayina kaki siina era ke nalina kuba ebintu omwami yali amaze obitunda nga sinababbizaawo nyumba basi bubaawo bwe nagenda napangisa
napangisa akafo bwe kati nemmenya obuli obuba obugundi ekibanda mwe natundiranga amanda nengenda nembukuba mu kifeekyo okitegeera tusobola okusula mu ngolo ekinji gya wali ntidde ngamba bana abasajja basobola okudda ne banzita bangi be basse ne bafa ne bavaawo poliisi newoza tukyanoonyereza kati nga kye kinzirusa. Okay, naye nga tuwumbawumba twagala otunnyonnyole abaana tumanyi abaana babulawo batya kati nalaba ewakanga wala bamaze otusenda nendabanga ewa nazala wange ewasenga wabaze kumpi nasitula abaana bange nengende ewasenga wabaze nenkoko nakuketi nagulawo olwandaba nayomba nemugasenga toyomba bwemba nakusobya nga nakunyiza nfukamidde nkusaba okole ki onsonyiwe oli muzadde oli maama oli senga oli byonna naye nsaba okole ki onsonyiwe naye wendi nkaluubiriziddwa batusenze ndowooza obitegedde kuba nalina nobera kumpyawo mpereerwe obitegedde naye okusinga okukwata abaana bano batwala mu kyalo nkusaba senga mbeereraako n'abaana bange wiiki ejo noonye ennyumba okitegeera ŋŋenda kujja mbakole ki mbakime ndi sitaaka sirina baana we mbakola ki we mbateeka gwe gwe ndabye gwe wali okumpi yanziramu naŋŋamba wali obazaala naliyo kati nayomba ebintu awo bingi wali obazaala saaliyo bwe mwali mulabagana ne kitaabwe saaliyo bikoze bitya nyinza nti okugamba ebintu byange ate n'obigamba kaaluuna nimbeera sitaaka obuto nenejjusa ate obuto neŋŋamba oba akoze ntya kuganga naye andaba nkoze nannangira mulabe wuuyo akoze aweddewo oba akuwa amayumba negakulema n'okujja mu ssente wuuyo siruwala busiruwazi namugasenga tata Mariamu yampa amayumba naye yamalayo bbanga ki ku nyumba zeyamala ng'ataggyemu ssente namugamba ebyemabega nkusaba onsonyiwe tubireke naguno omusaayi gwo nyamba ombeerereko nabo wiiki ejo noonye ennyumba nkole ki mana ngenda kujja nkole kimba kime mu byaddala ekituufu nali sigenda noonya nnyumba kuba nali sirina ssente wabula kye nali njagala kyali ekintu ekyo noonye transport nzijemba mujjeko nkwate abaana full stop mbawe mmange noonyenga ssente nga bwe nzijanjaba ki bwe nabirira abaana bange mmanye nti obufumbo buganye kuba n'okuleeta abaana mu butuufu nali saagala kudda mu bufumbo wabula nali sitaaka nga sirina wenzira ate ng'okuva ali emperero tuuka ekanyanya senga waabaze waabeera si wala nga mmanyi muzadde ajja kitegeera nebamuwa abakkiriza yabalekawo n'ayingira mu kubalekawo n'ayingira nenfuna ow'omukyala we neekweka kabaawo kaamanda najja n'abajjawo nemugamba neeyanziza ennyo senga nafu butukayo nemugamba senga neeyanziza ennyo neeyanzeeka weebale nnyo weebalire ddala wiiki ejo ŋŋenda kujja nkoze eki ŋŋenda kujja mbakime bambi n'abayingiza bwe yabayingiza neŋŋenda mu wiiki ey'emu nanoonya ssente mu nekukola buli kalimu nenyoza engoye nezirayo mu banywanyi bange nenfuna nga kyenjagala kwe kufuna transport nfuneyo nakasabuuni na buli kimu kyensobola obatwalirako abaana nzije ntetenkanye ng'omukyala kakati munnange nzirayo wiiki eyo etuuse mmaze okwetegeka mmaze oshoppinga ebintu byange neetegese nzirayo mu kuddayo saamusangawo nasangawo omukozi nanga baagaana okuddamu okuggulira ani akuggulidde geeti esoose namugamba nsanze just mulimu kinyolo nga temuli kufu naŋŋamba senga namala kusanga wananzise anzise nyamba bambi akalimu kange kagenda kukola ki kagenda kuggwaawo kati aŋŋamba ekigambo ekyo akabalaza kalinganga wali watuddewo kiwala kyange ekito okitegeera naye nga siina wempita wano waliwo akageeti ka mitayimbwa kaliko kufulu bamusibiddeyo eri munda kyenva mugamba omuwala jangu nemubuuza muwala nga omuto mulaba naye omukulu yaaliwa naŋŋamba abaana abo taata we yakomawo
na kwa tomu kuru. Tetumanje ya mtu wala, na uba jajia wabwa amanyi tetumanyi. Nganze siko la chisima, inebu changa mtu wala, tako langachi, tadanga. Nemugamba yomu toya aliwoye kakubaye mulaba uri. Nemugamba sababambio nyambo nsasiro nzigulire woko. Jajia wabwa sange wachiri ngasitudeko nomu. Tokubaye mbadenja gala mba msabe, mba kolechi. Mbatuwale na funyechi enyumba. Na henga ni mbateri nyumba. Nangamba nkwega iliti. Vwa wanunga senga tanaduka. Senga agenda kuyomba nyonyonyonyo. Nemuga asigenda vwao. Nabela kumuliango mkozi na agende chana change nebachi situlao nebachi yingiza munda. Senga yaluwa uji yali alaze. Nitambla nekulachi. Nengenda. Nakule nakomo kulaba kubu. Paka kati. Okay, muntu wali walageda kuyamba atya. Kakati natandika okwogera n'omwami wange ku simu. Omulundi ogwasooka nakubira omwami wange. Nyamugaya tata Maria munsaba nsonyiwe. Nakola ensobi n'enva ewakaawo. Naye ebyaliwo ng'ovuddewo tewabimanya. Ate budde bwe nandibikunnyonnyoddemu wali mukambwe ennyo wakola ki? Wannemesa obikunnyonnyola. Namugamba naye nsaba okoleki onsonyiwe. Nambuuza kiki lwaki onkubidde essimu. Namugamba ekinkubisizza essimu. Njagala kulaba ku baana bange. Jo wabaleka tomanyiiyo. Namugamba gye nabaleka mmanyiiyo naye naakaddayo enfunda eziwera. Bangamba abaana ggwe wabakola ki? Wabakima n'obatwala. Naye nsaba. Busabi nyamba ndabe kuki ku baana bange kuba teyali mbeera nnungi eyansikiriza okuleetawo abaana nali mbalese bamaleo wiiki emu mbakimewo mbeera yanzitowako nyamba nkwegayiridde nangamba oba embeera yakuzitowako kirungi onkubidde essimu badde njagala okutegeeza amawulire gano g'obadde tomanyi abaana bo baafa sibalina bw'oba owulira oyagala okulaba abaana bo watte bona afo basikaganayo mutaka wa jebali. Ne mugamba olimba. Olimba abaana bange ne bafa n'otambikira bazikako. Lwaki ogamba nti abaana bange bafa? Ne mugamba naye mubona nakola musango kingombonereza nnyo ekisusi. Ne nsirika kati nensaba maama nzaala. Ne mugamba kubako kusimya mukoddomi wo teyagikwata. Nakosaka ya brother wange teyagikwata. Kati nga bwe nkubira ku simu yange tajikwata bwe nkubira ku y'omuntu ajikwata tata wange atuuka afanzaala amumanyi bulungi maama wange ye yamukubira essimu n'amugamba mbadde nsaba taata otuyambe otuweeko kwaba abaana bagende basiike jjajja waabwe yafudde yabaddamu yaddamu maama wange ebigambo bino n'amugamba kibi nnyo ndi Nairobi naye abaana bali ku ssomero. Okiwulira bw'agamba mmange. Ne mwannyina z'amukubira mubikira jjajja taata atuzaala nti jjajja w'abaana bwaba Maliyamu akoze ki? Afudde. Nitwagala kuba Maliyamu bagende bakole ki? Baziike. Yagamba muganda wange taliwo aliwa ali Nairobi. Nze nziramu mukubira essimu. Nga mugamba taata Maliyamu oli ludda wa ngandi Kampala ku mini place wano badde ogamaki. Namugamba mbadde njagala kuba Maliyamu abo bajje baziikaani taata yafudde. Nga kitalo kibi nno nasigenda sobola kujja ne ba Maliyamu tebagenda sobola kujja baliwa bali kusobola ne muga wangamba abaana baafu kati ate obwedde abakubira bagamba abaana bange bali kusomero gw'oli Nairobi ate nange ngamba oli ku mini price abaana bali kusomero nekitegeeza abaana bange bakyaliyo balamu najjako essimu kati tumala oziika muzeeyi nkomawo. Mutima gunnuma nnemerako. Funa mukwano gwange. Olwo nga nkozeeko kye nkoze ngenzeeko ku polisi y'e Kanyanya. Nagendako ku polisi y'e Kanyanya. Nitwalayo ensonga zange zino. Sagenda kuwaba. Takiisa mu kuwaba. Nga ntya nnyo bba wange omutwala ku polisi ge mazima. Nasaba osi. Nagenda direct mu woofiisi ya osi. Ne mugamba mwami osinsaba onyambe okubireko bba wange twogeremu mu nsonga z'abaana bange
bababa je bali bala mwabande terembalabe ko ne babera bafa andage waje bakola chi je bali mwami osi yangambe yensonga nene kuba mukazi ne bwankola chi sinza mukweka bana be just imba muletera nalaba ko ntibala muneza yo bana bange akamukubire namugane sinda seteza nangane doesn't na ya time na kubetwa kubesimya wanonge ekola tutu kati ateye na damu na kubakweye namba kuba yajifuna atya simanyi bwe yadamu na kubena namba yeyo nenge namba jakoseza si wawano ya Sudan jatero kozesa yadamu na gamba osi osi ya mugamba mwami aluna mfunye wano mchala nga takuwabide na yenga ansabye nkubire simu oba tusinkagane kyayagala ayagala omulage kubana be alabo oba balamu oba bafu ayagala tegeera mazima omutima gumuluma ayagala kulaba kubana be naye ensonga ki namudamu namugabo oyo omukyala yafumbirwa ayagala kubba abaana bange abatwalira omusajja gye yakola ki gye yafumbirwa namugane dda ne waba yafumbirwa bulaya ne waba yafumbirwa mulala ne waba yaliruddawa ne waba aliruddawa omukyala mama w'omwana yakera kumachana azaala omwana akirizibwa okulaba kuki ku mwana we ye kyasaba asaba kulaba ku baana be balamu oba bafu kubagwe ku simu bwakubira omugamba bafa afa abasinkagana emagombe gye bali omanyi okufa kye kitegeeza omuntu bw'aba afudde nnyina nga mulamu aba ateeka omuziikako kati munaye Tata Maria mnagamba osi nakuzomweze zagenda okudda. Osi weka nyanya nangamba nakuzomweze ezo. Yangamba 11. Mwezi gwali gwa mwenda. Kuliyo mwaka guwedde. Nangamba nakuzomweze baloza ngambye. Angambye nakuzomweze 21 mwezi gwa mwenda koma wujjo tulabe. Ajja kubaawo wano. Onza naba wuyo nga mukezi kezi tajjaba oze mirundi mingi je muyitide mbasenga bamuyita nagana banagana ajaberawo nagenda okuddayo ku police ekanyanya nga osibwe tubadde tuogera olulimi olumbwe tutegeragana nga akyuse mu njogera ye nga mukambwe nnyo kakati gwe lwaki wakwata abaana n'ogenda n'obateeka ewaabwe kitegeeza wabasula ne muga osi sisulangako ku baana nsi sisulangako nti baana bange sibaagala sisulangako ku baana bange wabula nakunnyonnyola wambuza olugendo lw'abaana abo ne kugamba abaana bwe nnoba nabo batusenda mbulwa wenkola ki we mbateeka nga sinna ssente mbawa ssenga naye nga tuwomba kuba budde bwatuvuddeko dda kakati ekyansi gye kyosinga okwagala omuntu ali yakuyambe tukoze tutya okuddamukola ku baana bo muli mu mutima gwo kyowulira omuntu ali eyo kyayakuyambyemu Mukwano mbadde nsaba nze we naletera okukkiriza nti kituufu omusajja ono kyayogera kyandiba kituufu abaana bange bafu nze kennyini nnyini azaala abaana natuukako okwebika ng'amaze ebbanga ery'emyezi egigwamu nga tandabako era nga tampuliza nga bw'onaakwata essimu n'ogiwa oli nakwata essimu n'enjiwa mukwano gwange ne mugambe n'essimu ya bba wange omutima kunuma gw'abaana bange njagala kumanya oba balamu oba bafu njagala kubeerako n'abaana bange njagala kubalabako namukubira essimu namuga gyebaleko mwami Haruna tinawe gyebaleko namugamba tukubidde simu eno namubuza gwankubira ng'okaaba kuba yakaabira mu simu namugaba akaabe kale ng'akaaba naye ng'amaziga tegatulukuka wabula ng'akikola okukakasoli nti nfudde namugamba tuli wano mu kyalo ewa mama Monica Monica afudde namugamba Monica kikaaki namugamba Monica mama Mariam afudde afudde nti nga kirungi nnyo omukyalo oyo okubanga afudde namuga alyose n'afa namubuuza mwami Haruna lwaki oyogera ebigambo ebifaanagana bwe bityo namugamba alyose n'afa naawona obulumi obumuluma ku mutima
ngabadala jenira bana aliyo senafa abasangeyo emagombe jebali kuba yebamsagayo namugasi kutegedde tukubidde simu nga kyetwagala okusaba otuletere kubaana abo Sumaya ne Mariamu bajje bazika ku nyabwe kuba akoze ki kuba afudde. Yamuddamu n'amugamba bulijjo kyaluubirira okufuna mu nsi oba bulijjo kyayagala alabeko oba bulijjo kyawulira mutima gwe kyayayanira mukama akimuwadde n'amugamba ate kiki kyamuwadde okufa okufa aba akimuwadde. Okay, nenga litugamba nasuka waawo n'amugamba ati amuwadde ekisa ekyokulaba kuki kubaana be era awummule mirembe asinkane n'abaana be gye bali emagombe ono simu yajjako zigina. Okay, omulungi atulaba tetugamba tusuka waawo ensonga zonna zonna oziwulidde buli kimu okitegedde naye nga kyosaba saba buli mukyala ali eyo oba mukadde omwami n'omukyala abanda bakutive ludute mbasaba musonyiwe mbanga nina ensobi gye nakolamu naye saba kumpa ku magezi saba kunyamba saba kuziruukirira nsajja kweka abaana bange nateekawo ekintu ekigamba nti bafu animba simulabako essimu bwe gikuba agikwata nasuubiza ng'abaana bwe baafa naye kye nsaba nsaba munyambe munsaasire njagala kulaba ku baana bange omutima gunnuma. Omuntu ng'aleeta z'okkuba ku magezi b'okuyamba konna konna essimu kyakyo asobola okukufunirako namba y'essimu gy'asobola okukufunirako ya mama gundi nagirese. Essimu kw'osobola okufunira omukyalo ono eri 0705 7 6 6 0705 7 6 0705 7 6 kw'okuba n'omuba ku magezi nemu discussingamuko ate era neyo ku screen yeyo osobola okubanga ogikozesa bamuyita mama Mariam nga tubadde olunaku olwaleero nze SB4 tuli ku SB4 media tugusa ensonga sharinga vidiyo eno ate era ekuwe ekyokuyiga tukuyitira ensonga nga zino nezikuwa ekyokuyiga ate netufuna amagezi netuweŋŋana ku magezi netubeera nga tusobola bulungi okugusa ensonga subscribe likinga sharinga mubeere bulungi mweraba. Saba bambi nkiddamu bamaama mwenna bataata oba abamanyi omwami Haruna Ssegayi Haruna Ssegayi mukozi asuubula supeya wa mmotoka asuubula emmotoka ate lubeera omwo omwakiseka abeeramu nnyo mu Kampala andaba ng'amumanyi bambi nsaba bwe mba nasobya gyali nsaba nsonyiwe nsaba tambonereza bw'ati obulumi bwefunye ku nsi bumala naye nyambe ndabe ku baana bange ndabe ku baana bange sange kanyanya bambi munkwatibwa ekisa munsaasire omutima gunnuma bwe ziba ntaana naso njagala nsirabe nti abaana bange babateeka wano baba banga gye bali balamu nsaba bambi mbalabeko nsabye busabi nsaba bonna abalaba tifyeno bambi munyambe mumpe ku magezi naye omutima gw'ekizadde gunnuma abaana bange mbaagala natoba byonna byonna n'okugumira byonna byonna gumira abaana naye natendewalirwa nsaba munyambe ku lwa Katonda bambi munsaasire nsaba kulaba ku baana bange bambi nsaba Haruna Ssegayi bingi by'otamanya ebyankolwa nga toliiwo bingi t
Ate wampaka debi kugamba. Bingi byotategeera bingi byotamanya nereka kuddira busungu bukufuge sirina musango ku lwa Katonda nyamba.